Akonti osibye otya olunaku olwaleero kabeera kadde akamawulire agataliiko nfuufu wano ku Bukedde TV. Nze Walugeme Moses okugakusomera olunaku olwaleero katandike n'okulaba ku bikulu ebikoze ag'obudde buno n'oluvannyuma tugakuwa embujjuvu bwago. Ebikulu mu gataliiko nfuufu babiwagiddwa. PDB chalenga tonto kati ali ku mutindo gwa Siona abasuubuzi mutusange kiwatule oba ku 0752 571 282 yengeri gye baziyizamu okusasanya kawuka ka siriimu ate ggwe Abasawo baagala gavumenti ezzeewo omuggalo mu Ssekukkulu kiyambe okukendeeza ku COVID-19. Tugoberera okuwabula kwa Scientific Advisory Committee. President Museveni atandise okunoonya akalulu mu bitundu eby'Erwenzooli agguddewo akatale ak'omulembe n'oluguudo. Abakalaatidde obutalonda baludda luvuganya. I ask you now to send MPs who can help, who can work with me. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omulamuzi Simon Byabakama Takkaanyiizza ku byenkuŋŋaana ezigenderera okutangira okusaasaanya kw'obulwadde obwa COVID-19. Bwe baba tebasobola kuteekateeka kalulu kano ekyandibadde singa okubeera eky'ekitiibwa kwe kulekulira. Byabakama oba Commissioner banange okulekulira omulimu. Naye namwe mulina obuvunaanyizibwa. Ab'amakolero g'amata n'ebikajjo boolekedde okuggalawo olwa Kenya okubagaana okutundayo ebyamaguzi byabwe. Yali tennaba gasiba nti buli lunaku tutikka trailers 68 Owa gabeera mawulire agataliiko nfuufu toyina walala woyinza gajja okujjako wano. Mu bujjuvu twagala kugatandika naga kunoonya kalulu. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni atandise okunoonya akalulu mu bitundu eby'Erwenzooli era nga atandikidde Kasese. Agguddewo akatale ak'omulembe saako oluguudo oluva e Rubirizi bwe lutyo ne lugatta ku Kasese. Twagala kulaba bisingawo ku ggulire lino. President Museveni agguddewo akatale akayitibwa Kasese Central Market nga kazimbiddwa okumala emyaka 2. Kano kawemesa obumbi 14 mu obukadde lw'endiza Uganda nga kakubeeramu abasuubuzi abasoba mu 10. Olw'essanyu eringi abasuubuzi basizeewo okuyisa ebivulo okwetooloola ekibuga kyonna okwebaza pulezidenti okabazimbira. Oluvudde nageze buteeteevu okugula oluguudo olwa Rubirizi nga lugatta Kasese ku disitulikiti eziriraanye wamu n'okutambuza abalambuzi mu kkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth. Minisitiri w'ebyentambula Jeno Katumba Amala alopedde pulezidenti nti abantu beegumulidde omuze gw'okubba obupande oba okungulu era n'asaba abeene obutagezaako kububba n'okuwala okunywa kasasiro mu luguudo. Also, the road has been fitted with road signs, which we call furniture. We are facing a problem where these road signs are cut, they are vandalized. Please, let's all protect these road signs because they could save lives. President anyumidde nti ajakola enguudo mu kitundu kino era n'abasaba okumuwagira. Ekigambo kya dengo tesitakatere kolasi yunura police mulicho halo nkolugo torombe munyumazyo orukuluga rukungirukuza aka chihi duartera kolasi abakulembeze betogeddeko n'abasabye pulezidenti okuza obusinga bw'enzulu n'asaba n'abantu abakwatibwa n'omusinga bayembulwe. That is in court and our people are in prison. Yes, we thank the government because people are dying, they bring back the bodies. Sometimes the government may not bring them, but they are bringing them back. But people are hurt. That is why government should expedite the case such that our people also, their hearts are calmed down. President Ulva yengedde okukisaawe ekinyakasanga mu kibuga ekyekasi jasinkanidde bannakibiina abasamusaamu asizidde n'alabula ab'ekasese okumya okuzanyisa obutebenkevu mu ggwanga. Memorandum kusanga mutuka musima omwachandiko kyetu
you are thanking me for peace in the red zone. Which means peace is a kyetengo ky'abantu. Awadde ekyokulabirako eky'eggwanga libaliranye lya DR Congo ngeno bamaze emyaka 36 bali mu ntono abategeeza nti Uganda teyinza kutambulira ku ntuli z'abakulembeze b'ennono ku bebyo ebyasuula gavumenti ezasooka. You are worried here. In 2016, you remember? I came here. People were worried that there will be no peace here. I said no, there will be peace. And now there is peace. District ye Kasese manyidde nnyo kubeera mu bodo luvuga gavumenti wabula Museveni awadde amagezi okumya okubalonda kuba bakiikira ensingo buli kyagezaako kuwa abantu n'abasuubiza okuuma basomese emirimu egy'enjawulo. Therefore, I challenge you, the leaders, after the elections, support NRM. After the elections, I would have to come back here for a conference so that we agree on which enterprises that can be done even on a small piece of land. Abakulembeze batunidde Pulezidenti Entekomi Robina Nantale ne Prince Ramadhan bakusakidde guli eno Kwakere TV. Kale mukulike y'abasasi baffe kakati ye Honorable Robert Kyagulanyi Center munga yakwatidde ekibiina kya NUP bendera ku bwa President asinkanya akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda nga bwe yayitiddwa ku ky'okumenya ebiragiro eby'okutangira okusaasaanya obulwadde obwa COVID-19 wakati nga anoonya akalulu. Akati akafubo kano kabadde ka kyama era nga kakulungudde essaawa eziwererako ddala. Twagala kulaba ebimu ku ebyo ebibadde erudde. Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa ku kakiiko k'ebyokulonda ku Jinja Road nga akulira ekibiina kya National Unity Platform Kyagulanyi Center mu Robert agenda okweyanjula okubuuzibwa ku butagoberera biragiro by'okutangira okusaasaana okubulwadde bwa COVID-19. nga zikunukkiriza okwera ssaawa 3 Kyagulanyi ng'ali ne ttiimu ye baatuuse ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda. Nga bw'eri enkola balagiddwa okunaaba mu ngalo okwewala ekirwadde kya COVID-19 okusaasaana. Beesooza akafubo ne ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama akamaze essaawa nga 3 nnamba. Kyagulanyi oluvuddeyo alambuludde bye batuuseeko mu nsisinkano eno. Ono yennyamidde olwakyekubira gw'agamba nti ali mu kakiiko k'ebyokulonda nga kalemereddwa okukoma ku basirikale abasusse okumutulugunya ng'anoonya akalulu. Tutuuse ku nzikiriza ti akakiiko k'ebyokulonda tekasirise busirisi ku bikolobero ebitukolebwako poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala wabula akakiiko k'ebyokulonda kati kirabika lunye tinako kenyigidde mu programu eno. Agambye nti awezezza disitulikiti 30 nga takolayo kakuyege kubazze alemesebwa by'ebyokwerinda. Kyajjuza disitulikiti 30 zetwakalemesebwa okutuukamu nga tulemesebwa poliisi poza ate eggulo nga tulemesebwa akakiiko k'ebyokulonda. Alaze ebifaananyi bya banne bwe bali mu lwokaano bagamba nti nabo tebagoberera biragiro bitangira COVID-19 kusaasaana. Wano baali Luweero nga bataddewo ekivulu mu luguudo mu Makati. Wano waasabidde omulamuzi Byabakama okulekulira olw'okulemererwa okwolesa obwenkanya ng'ayisa ebiragiro ku beesimbyewo. Mwami Byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda tubategeezezza nti bwe baba tebasobola kuteekateeka akalulu kano mu mazima n'obwenkanya okukateekateeka mu mateeka kyandibadde kisinga okubeera ekyekitiibwa kwe kulekulira. Kyagulanyi ategeezezza nti takeerangako kuyita abantu kumugoberera nga ne bwakuba enkuŋŋaana asooka kulambika abantu ku biragiro eby'okutangira COVID-19. Buli campaign meeting gye ntuukako nsooka kugamba Abannayuganda betusangayo nti buli alina mask ajambale. Kyagulanyi afulumye kyokka oluguudo ne luggalwa okumala ekiseera ekisannyalaza eby'entambula. Ye Byabakama asabye buli akwatibwako akole omulimu gwe omuli ab'akakiiko k'ebyokulonda ab'ebyokwerinda n'abeesimbyewo okulaba nga batangira obulwadde bwa COVID-19 okusaasaana. Singa twekuba mu kifuba ffenna ba candidates ba security kakiiko k'ebyokulonda n'abawagizi
ne tugamba nti twagala eggwanga lyaffe libeeremu emirembe. Asekeredde Kyagulanyi amulagidde okulekulira emirimu gye kubanga akakiiko kakoze ogwako era tekannalemererwa mirimu. Byabakama oba bakamishona banange okulekulira omulimu. Naye namwe mulina obuvunaanyizibwa. Candidates mulina obuvunaanyizibwa. Basupporters balina obuvunaanyizibwa. Babyokwerinda balina obuvunaanyizibwa. Bamawulire balina obuvunaanyizibwa. Ekyomwami Kyagulanyi gamba nti abantu bajja bokka si abayita. Naye tugamba bw'obeera omukulembeze wadde osanze abantu bali mu mbeera gye bakoze nga beeyagalidde nina obalabula. Bino ebyokulemerako nti njaga kulaba candidate nga balemedde ku pulezidenti waffe Kyagulanyi tulabanga ekkobaano ogeza okulaba nga amusendasenda ave mu kampeyini ye. Kyagulanyi oluvannyuma asimbudde okwolekera Ibanda ne Kiruhura gy'atandikira okuwenja akalulu olunaku olw'enkya. Bw'abadde atuuka mu nnyendo poliisi neemugumbulula n'abawagizi be olw'okuyita mu kibuga wakati e Masaka ng'ate baamulagidde kuyita ku ludda embalala. Kale bwe tuvaayo bo abasawo abeegattira mu kibiina. Kale tugenda kusooka tuwumulemu katono, emboozi eyo tujja kudda nayo kuba mpanvuko. Kasooke tuwumulemu tukomewo n'ekitundu ekyokubiri. Nabino mugataliiko nfoofo. Mukwano gw'abaana bange bwe mmala obbanaaza mba sinnabijjayo bato bannaabwe nga baamulese dda. Ekyama anyiriza abeebasa bulungi alina akawoowo akalungi aziza okubutuka okuletebwa diapers mulungi ne ku nsusu ez'entondo.